Mark Martha Karua amuyise okubeerawo ng'atongoza ekitabo kye ku lunaku olwa Sande. Dr. Besigye bwe yatuuka mu woteeri ne Hajji Obed Lutaleka amulegeya ne balekawo ebintu byabwe ne bagenda okusinkana abamu ku bali bagenze okusinkana ku Riverside Apartment. Nga meeting eyo yali yakumala ekiseera kitono ate beeyongera eyo waali wategekeddwa ekyeggulo eky'abagenyi abayite abanaabeera ku kutongoza ekitabo kya Martha Karua. Baba batuuse mu meeting eyo gye baalimu mwe baabasika. Bwe baabasikamu ne babasuula mu mmotoka eriko ennamba za Kenya ku lw'omukaaga olwo lwennyini nga baakatuuka e Kenya. Eyo gye baatugambidde nti Besigye ne Dr. ne Hajji Obed Lutale baali bagenze n'emmundu bbiri eza pisito nga zirina amasasi 8. Kye bataatubuulidde oba baali bagenze kuzikozesa kwawe baali bagenze okusisinkana. Ne babavuga okuva e Kenya bajja bayimirira mu kkubo ndowooza nga Ruto abayambako okwogereganya na security ya Kenya gye banaasanga nti abo bange temubakwatako. Mpaka lwe babavuga ne babatuusa e Maraba ku ssaawa 9 ez'ekiro ku lunaku lw'omukaaga lwennyini olwo. Awo ne basooka babapaakinga ebbali. Oluvannyuma ne bafuna emmotoka endala ya Uganda naye bwe baali bajja mu kkubo abaabaleeta baayogeranga Luswayiri okuwa ekifaananyi nti Bannakenya. Mpaka omu lwe yeerabira nga omumanyi ebintu si byangu kukuuma n'atandika zikandi bwe bamumanyira nti ono munyankole yennyini ono obudde yeebuzaabuza nga yeeyita oba mukiga yeebuzaabuza nga yeeyita Munnakenya. Era Hajji Obed agaye wetwabagambira nti kati obudde mwebuzaabuza kimwogiriridde kati awo ne bakkiriza ne bafuuka Bannayuganda. Kitegeeza nti abantu abaabawamba okuva e Kenya baali Bannayuganda, amagye ne security ya Uganda nga Museveni akolagana ne Ruto bali Kenya. Dr. Besigye atugambye yumu ku byemwewunyisa abasirikale okubateekamu endowooza ebalowoozesa nti emmundu zonna eziri mu nsi nti ne bwe yali wadde ng'asiŋŋaaniddwa ne pisito bbiri e Kenya tiziyinza kubanga za Uganda nga bamutwala bamuvunaanire mu kkooti y'amagye. Baali wadde bamuvunaanira Kenya kubanga izi mmundu obuyina za Kenya. Naye musango bamuvunaanye bamugambye nti bamusanze ne pisito e preserve of the UPDF. Pisito abazikola tebazikoleranga ku UPDF, bazikolera abantu bonna. Kale ne bwe baali wadde bansanze nazo baali nvunaanidde Kenya kubanga zisiba si za Uganda. Ali mu mbeera nnungi era abali ebweru abakuutidde obutazikiza mpaka nga tumaze okwenaanulako Museveni.